gavumenti esazeewo nti amabaala saa kumi n'emu bagaggale bagaggulewo ku saa kumi n'emu ez'olweggulo kituufu kituufu gaggulwewo essaawa ezo abantu baba bamaze okukola bulungi omuntu waba alina stress asobola okwemalako stress nakola ki nagaa kangende neweemu nombeera nga nze madamu ngenda nenewaamu naye senga kyembadde ngamba nti bandigataddeko ekkomo tukusaawa nga mukaaga gandibadde gakolwa ki gaggalwa kubanga essaawa ezijjiridde mumaaso okuva ku mukaaga okutuuka ku kumi nabbiri kubanga kati bwemugane timisa ekabalagala nga bakola ki nga bakyanywa abantu abo abakeesa nga banywa bavaamu nga buli muntu alina ekigendererwa kye agenda okuvaamu ng'ayiiya kukuba katayimbwa nga kukuba wa booda ntwala ako wano kati ekyo mbadde kyalibadde kyetaagisa nti bwe tutandika saawa nga kumi n'emu kateekebweko ekkomo saawa nga mukaaga naye saawa ekkumi n'ebbiri omuntu okkeeza ng'onywa imagine olina famire ogenda keera ku makya okomewo omukyala nkugambe mwami akameeza ogambe nti zaaweddemu ate tewanywedde ate abaami mulina emise egyo mugambe buulire mamu bagamba esente tesirina nange nasanze mikwano gyange ne bampaamu ne bakwamu okuva ku mande olwokubiri olwokusatu olwokuna wiiki namba gwe bakuwamu wofuna pakinga ezakameeza notonnotekera 15 omukyala yiiye abaana okolawo kyokka bakomyewo dangaladde ku makya biswaza nga nange mwenyini omukyala gweokirowoozako kyo kyoggalawo amabbaala kirowoozako okuggalawo amabbaala kyetaaga saawa nga musanvu nebavaamu naye ekizibu nnyo omuntu nga yabadde yafunye sente ye nga alina baawaamu banne tekisoboka kubeera nti saawa ezo baba mulimitinga alina kweyongerayo anywe okugyako ekyokukeesa obudde ekyo kyekisinga okubeera ekibi kuba bavaamu ng'olowooza nga kati ababodaboda aba alowooza nti atwala muntu atali wa mutawaana so nga ye yatezedde omuntu we waana muteeka olumuteekawo omulala avaayo buvi nga akuba toteeseza abaami omukyala agambye ewaayi tugenda tunywamu nezaakameeza ne tuzimalirayo yes ekirowoozo ekyo kirowoozaako nze nkyasobola okwogera kubanywa omwenge kubanga nze sinywa omwenge naye abanywa omwenge ne bakeesa bakola kikyala nze kyembadde ngamba nti omwenge bandibadde batandika okuba saawa emu mpaka saawa nga mukaaga nezibeera esaawa ezisembayo kubanga omuntu kasitanya omwenge n'ayitawo nnyo n'asukka ku weyandibadde akoma omwenge gutandika omutuma nakola ebintu byeyandibadde takola kitegeera kati neweesanga ng'akoze ekintu kyabadde tagenda kukola naate ng'akikoze tagenderedde tulina kyebayitamu libaddembe lyange if I wake up in the morning at 7 a.m. very good njagala kusuulamu akantu kampa amaanyi ssebo libaddembe lya muntu so nze ndi musajja yes sinywa mwenge naye nja kugerera saidi zonna kubanga ekisookera ddala abaana abasinga abatasoma nze nsuubira kivudde ku bazadde abatakola abatafaayo naye nga abazadde abamu sigamba nti tebasobola kutwala abaana baabwe mu masomero naye ngaekituufu they overwaste money kuba kati omuntu agenda mu bbaala n'anywa omwenge n'emikwano gye negijja n'abagulira some people they want to show that they have naye ng'ate baalese waka they are suffering seriously so nze mbadde nsuubira n'erimiti y'omuntu okunywa yalibaddeko ki ekyokunywa kati nga olaba nti mu betingi nti siteeka esembayo ebe erya mitwalo emeka bakuteerako ka maximum at least baalitaddewo limit in order for those parents not to waste one their money wali waka mutegerezekawo masayi masayi tomukiraba naye nga kusajja era leera abasajja kale si basajja bokka abantu tufuna space kubirimu olumu ogenze olumu onakunyiziza olumu bakulyaza amaanyiza bintu bwe bityo si kibi okugenda n'okolaki nonywamu kondoza mwena mumbagira ajaki chasing away that stress you have. Yes. Kubanga
Personal growth CDs, like DVDs from those people, the international ones. Yes. I'd rather sit and watch and I get motivated. Other than drinking alcohol. Yeah. What's not parking? Sigamba nyonzi stress in the single place abantu omwe. Abantu abane ndoze zenjawulo. Ze stressing as in sokolo ku mulambu muzo kweba. Stress na nje sawo. Over just to geza ko jinja ke birowozo. You never naye kinywesa muko ku mwengo lw'olumu ate ebiseera ebisinga obungi ngula n'enteekawo ewaka so wempuliro obanga nninga ayagala okunywa muko obanga wenawulira ennyonzi onywe muko kasoda oba amazzi nenywa muko kati eddakiika ttaano zimmala nembugumamu nempulira nga nsanyuse namu naye ate ekiyisinga okuntwala ennyo oba mu bbaala ze nsuubira nti zandibaze ziriko limiti ya ssaawa nga ttaano emwe kumalisa mukago bere ng'otuuseeko funa mu kati time akawummula abalate banaaba nakunaaba nga bazeeyi waka nga batamira naye onaabe omubiri gufune gubeere olifreshingeko ensuubira lwaki tebandigiguliddewo ddala ssaawa bbiri ssaawa bbiri ezekiro awo omuntu asobola okunywerawo omwenge ekipa zonna zayagala paka ssaawa ttaano ebbaala neggalwa ekyo nga kiwedde nga kivuddewo bagamba tekiwoomera ki tama abiri yes. Kati abasazewo okunywamu kyateeka kuba obulamu bwa kiseera bw'abasazewo okunywamu kyatemba okunywamu naye ate tekyetaaga kukeera mu bbaala kyetaaga kisawa nga bbiri. We are looking at government's proposal to open bars at 5 p.m. and whether this is a lasting solution to alcoholism. Dakwawo batandika traffic police yatandika kawunyemu. Kawunyemu yatika nti ne wonywa BM owedde kakwata. And beer companies babayo nyo strongly because they give a lot of taxes to this country. They complain kati tunatusasula tutya emisolo ng'ate mugaana abantu okunywa omwenge. But ideally in Kenya sawa kumi n'emu ebbaala wekulawo. In Rwanda in some places at 7 p.m. is when you should open your bar and at 11 no jigala. Do you think it will work in Uganda? Tunule Rogers Kasirye, who is the executive director of a Uganda Youth Development Link. Wetuko mao, tunule mwala bako mtu ya nyongo jile kumucha ankalanya ne kumujamu, you know, no side effects. Tunule ya titu. The issue is to protect young people so that young people do not start drinking and don't develop a culture where they drink early. We want to promote a culture where young people know that in the morning you have to go and work and do things. And I think the proponent of this law of opening and closing, their concern is being done that when they go in the villages, they find men drunk and it's only women who are toiling. So what this law will do, to a large extent, maybe 60-70%, it will bring back some people to control. It will remind them that no, drinking is fine, it's good, people should drink, but drink at a particular time when you have contributed to that. I've been very tough on that, and actually they say when I'm speaking about sachets, tote packs, the small containers, where somebody has the audacity to pack a small packet of 50 mils. With very high, strong ethanol alcohol content in it. You don't need a big bottle, two bottles. That one alone will finish you. What worries us is that one, it makes it drinking easier. Two, is cheap. What is funny, and what actually government must get, is to find them in the markets. People, you know, hawking them on the veranda, in the markets, every bar, every place. As we are interacting with UNBS, the East African Committee has taken it on because it's a big problem in East Africa. What East Africa is saying, because they are developing regulations and processes, they are going to ban it. And the requirement will be, let alcohol be packed in 200 ml container. That gives us advantage that it will not be easy to buy. My message to the young people about alcohol and drugs, unless you are supervised,
unless you are advised, do not take these substances. Do not take alcohol and drugs. And actually, when young people reduce drinking or drink in safer environments, the economy will not be hurt. Like the breweries want to tell young people, the economy will be hurt. The economy will not be hurt. Actually, you are going to reduce the problems. The 60 diseases are coming out of alcohol, cancers, and so many others. And then the country will be a happy country. The government will spend less in health treatment because of arising out of alcohol. Sebunga tuna kubas. Chechongeza omwenge okugunywe Kampala. Ekiri se okongeza omwenge Kampala. Abasinga omwenge go basibide mu bwafu. Bawoza Uganda tuli bavu tuli bavu. Na enze ngenda bate tuli bavu ya dera. Do you drink? I don't drink. Na yenga chienda babasinga ekibale meseza okukulakulana. Mwenge. Tosa kubasawe mungo nyo mwenge ze kiro ze zakawumbeza. No, kumasawe muze kumacha. No, bela nkura kura. Yes. There's something Mami Kasirye said. He said that at least before you start drinking, the reason they're putting it at 5 is that before you start drinking, first contribute positively to society. Bela kocho okoze for the day. Ogamenta, at least I've done this. Let me reward myself. But how about those who have night duty? What if they've been working and they've made something and for them they are starting as early as 10 o'clock? Now their contribution has been at night. They have to relax at 7 o'clock. And they are relaxing at 7 in the morning. How are they going to stop people from drinking? Those ones they should just abandon. They cannot abandon. Never night do tabo na bo. Okay, teba chidaga. Na yoso bro mu cheke aho kusaa mukaga no sanga kali ya once nganywa muko at night yeah na yasanyuka mu twenza ganti a missing omwenge wabanga kunywa akwena na gula na tekao nganywa mu nempewo eda dalo muntu kumala ke chirocho nawo bate we basemu mala kota empewo yokufuba. Are we really going to be able to curb down that drinking like us? We don't have we leave work early. Sometimes we don't work. Now you want to chill with your friends at home. Yeah, we have to buy some beers. Like we chill just at home. What time do you leave work? Sometimes I leave at 1, 2. 1 p.m. So you ideally you start drinking at around 3 p.m. I don't drink, but my friends drink. You so, buy for them and they drink. Yes. Ajay. I of course, Sagala would put it to you drink. I know you don't drink. But the availability of cheap alcohol makes it so easy to drink. I can move with my thingy here of 200 shillings, 500 shillings. If alcohol was made expensive, would that reduce the number of people drinking? I believe so. Because, you know, the protein is small buffers, the genes. So I want to know if you're not tough, I think it's a certain age. Do you think would we need this law if beer over sake seasons are bay? Do you think people would still drink about mumanich by beer? Why do I go to a bank? I just have money and they don't care about the price. Really? Yeah. So people will actually run away from work early. But you have money, you have nothing to do. Just chill, buy some beer, drink. Yes, sir. If beer, do you drink? Yeah, I'm drinking. If beer is expensive, yeah. Don't you sometimes don't you feel limited and you say, ha, let me just take one instead of three? No, for myself again, because I like maybe to drink. Yeah. I'm supposed to drink maybe at time. I'm going to find some of money to get that. Again, if you increase the price, it is not to be a matter of sake, I can't buy a beer, no. I must. So you will do anything to buy the beer?